Alright, ebye media kwe tuline VJ Musa owa Nagini. Lwaki onkazaako wa Nagini? Nagini ali filimu yali y'amaanyi. Nagini. Biri meka? Biri kumi na musanvu. Oya singo kya kida ennyo. Nandi kati ekyo kyali kiseera kyayo. Era nekiggwako. Nagini kitegeeza ki? Nagini musota mukazi. Lwaki oyagala nnyo ebintu by'emisota biki ebyobwebityo? Tukuze tulaba laavu, abayimbi bayimba laavu. Abazannya emizannyo bazannya laavu. Teri muzannyo gwa ntiisa. Bagezaako zannya ebina Uganda, tuvuma bivume. Nira kubulira emboozi y'omusawo Omuganda. Naye ng'emboozi eyo akaba nga sika action. Byaddala era bintu bye bamanyi banju bajja ku wanaaba abo abakomenti nga bajjaga mu kituufu. Nali nkola mu kibanda. Kibanda ekyawa? Entebe. Kino ekitunda amandoba. Video hall. Nali oli yakinkwasa nkitambuze ngeje nali nkyogererako firimu live. N'angamba gojja okunripootingiranga. Kati we nali mukolera ne babba jenereeta ye. Bosi wabali bamuyita Jude gyali abeera Galugeeyo makanika wa nnyonyi. Ne babba jenereeta ye n'angamba Musa. Eyange tegenda. Jenereeta yange njagala. Wabbi eyange. Nimuga muganda wange baagibbye naye kangezeeko mpaamu wiiki olubandagiridde omusawo ali eyo bwaya. Erinnya ndyerabidde. Omanyi bwaya gye banzaala. Gye batuziika banzaalidde Entebbe. Nandagiridde omusawo. Banagiridde omusawo e bwaya eyo. So oviirako katono ewaffe n'ogendako maaso awo n'otuuka olina kukuba awo. Olyatta. Bagenda okwogerako basse waliwo yabba masiini eyo biki biki. Yafiira mu ssabo ng'agenze kweganga kunze ojja kunkolera. Ojja kukola. Twagala ki? Masini, twagala jenereeta. Naye ng'omusawo bw'otuuka ewa omusawo, asooka kukanga. Batya? Eddagala lyange bw'olisobya likutta. Totidde. Nasooka ne ntyamu. Nasooka ne ntyamu. Eddagala likutta. Bw'olisobya. Naye yanga bw'olisobya lisobola okukutta. Ate sivumula. Nga yakuwadde ate eddagala n'abeera nga tavumula. Ye tavumula kituufu. Ky'ova olaba n'oli abaali babbye abaakola eddagala eryo bali abaagenda mu ssabo babavumule baafiira mu ssabo. Abaliwa? Waliwo omuvubuka eyo mwerabidde erinnya. Yabba masiini. Zino ezisala embawo yali musalamala. Byenjogerako no true story ssebo sirimu bya kiyaayi. Yabba masiini ne bagenda ew'oyo omusajja ne bakola eddagala omuvubuka ebintu ne bimugira n'agenda okuddukirako mu ssabo mwe yafiira olw'ensonga nti yo litavumula. Waalikusindikira tagamba musimaa tumusonyiwe tasonyiwa. Tasonyiwa yatta bussi. Mulungi ate mulungi batyanga Katonda yakuwa obulamu aba bulungi. Aba mulungi bubbi kibi. Omubbi azze emabega. Tagambangako kutta. Nanti era ye yaleeta eddagala eritta. Katonda ye yalikola. Katonda ye yakola eddagala eryo eritta. Kubona omusajja yazaalibwanga nawe wazaalibwa. Essaawa ya leero abudubookera ku makya n'omanya eddagala eritta. Si gwe oba olyetegeredde. Katonda yaba alikulaze. Olowooza twandikendedde tutya ku nsi singa tewaliwo okufa. Singa ne Adamu tumulabako nkiringa naye wali. Okiringa kisinga akootakoota singa nakulaba nakulaba. Naye kati kwegamba yateekawo embeera eyo nti gwe mu kitabo kyo n'awandiika nti gundi bwe ndiba mujja ku nsi alibba masiini eddagala erimutta liriva w'oli. Ky'ova olaba nti eriyo abasawo abatta. Era okutta si kibi lwa nsonga kiri paati emu kufa tulina okufa. Eddogo gyeriri. Ye gyeriri. Teri atalimanyi kabe imaamu alimanyi. Naye wano mu muzikiti aba talimanyi naye bwagufuluma amanya nti gyeriri.
na sirikale kwa ngambo byatamanyi dogo obadde chi siya sirikale nja kunyumiza omusirikale ogu zijja tuli story ya dogo munaye omusajja ngampa ddagala nga ngamba genda ku nsonda ze nyumba mutekeyo jire nsonda yampo zali ntontogolo nya ntontogolo tichi bili yao bilinga bilinga mbola ba bino bichi abakazi bibakozesa ebitengo tengo ebitengo bine bya raundi ebifuka yero ebyo bifuka yero yampe ebintu byali bina n'abako bye yampeera kaawo n'omwengo ayina bye yampa usikyabijjukira nga ngina mbisa ku nsonda z'ennyumba nga ngira naye nga ngamba bw'oliso byofa olunaku lwe nateekawo eddagala seebaka njagala kukwata mubbi naye nange agenda okukwata omubbi ndi ku puleesya atakuuma ddagala bwe nfiira mufiro nga nalisobeza obadde kisero bikanaawe okuma tulo tuleme kutwala nfiireyo kuba nyinza okuba nalisobeza naye lwokuba abukedde ng'otunula tewebaka seebakako n'emisana n'embeera awo nyinza okuba ennaku ziweze siraba kavaayo nemmanya nti kirabika banziba obanga nalisobya naye mukama aba yanyamba nti saafa nenkita kuba tesinza kuddayo era kubeera naddayo kituufu nanga oba eddagala walisobezza ate nga najjukira byagamba walisobefa nanga oyinza okuba walisobezza naye ng'ate kituufu teyali mufere teyali mufere beyatamba manyi teyali mufere naye kirabika saayina mukisa gukola ddagala kyogamba naye mu ddagala mubaamu emikisa osobola ogenda omusawo nakuwa kiringa tugendera mu kizungu okimanyi osobola ogenda ku ddwaliro nga ddwaliro ddungi ddene nnyo naye nga bw'ogendayo towonerayo ng'owonera mu kalwaliro akalayisi baba tebamanyi kyakukola oluusi ajjanjaba batalina mukono guwonya era ng'ogenda genda ku kalwaliro kali akatono nga libakuwadde erino lyagenda okuwa onoomira empeke ntono nnyo owone kyebava abaana abamenyesa akisidenti ate baddayo eno wansi bayunga mu muganda simanya omukono ogw'engabi simanya ayunga omukono omuyunzi akisidenti webanga yawamenyesa eggumba ate abayunzi sisuubira nti abo bakolawo oba olina ge abakuseemu ebyuma naye nga kyo kyekyo osobola okubanga nsobola okubanga kwoyo saakola nga lyali ttuufu naye nga saayina kwoyo jenda teyali yakudda mu byawandiikibwa byange eyo jenda teyalina kudda kwera eddagala eryasooka olina eddala lyomanyi oli kirogosiri kirogo nati ogambye nanti ogambye we nagenda newamalayo ennaku ssatu ddagala terikola omukisa tegwakola oddayo kaakati omusajja muganja kuwa ngenda mugulira mukajjindo waliwo jenereeta buyamaha so nga osobola okkasika ne kabeera na wano n'otakawulira bwali nga butono bwa redi kaba tekaleekaana katokotera awo enamuguliramu nakagula naawo katwe agamu nzibi yakakkiriza olw'ensonga nti kaali katonotono kati kyava ngamba musomanyi ekibanda ngenda kigguza sijja kusobola kunze tekirina buzibu nakinguza walina sente ezigula ekibanda nazirina nakinguza n'ebyuma byamu nga ntandika kukoleramu tulaga emipiira sebiseera ebyo kibanda kyange kyalinga wano ngese mukasula nga wali nga nze nsula wano kuba wano wali ekibanda nga nsula awo smk ngaasula nga wali smk ekyo nowebi nigeria vijja smk munange
nga tutuugira jenereeta awo nga ngula jenereeta eyange nagigula ku ddwaliro yali ya yero nagigula emitwalo gyali 85 oli yali yagigula kakadde ne kakadde plus jenereeta wange erinja eyagaza nga musaze gagende waka emulisa kibanda kyaka waliwo ne maaso awo kakiyosiki nga naye muwa ku mataala kuganga tunyumirwa obulamu ngera we gagenda wali ewaffe ng'oyinza okugamba tuli mu kigagga zooni lwa jenereeta eyo kumbe n'abagibala bagibala ate nga banaakubba omubbi aba ne muwugula bw'aba talina muwugula Katonda amuyambako n'akubba muwugula kiki n'owuguka n'obakwega katugeze otudde ku katebe naye nga kira twogera no ngamba katebe kantu kanerabiza kati n'otuuka okuva wano kosoko situka nga notakajjukira n'ogenda bugenzi okitegeera kaakati kwaliko mupiira gwali gwa Man U na kwaliko tugembe gwali mupiira Premier League nasulaba mupiira twakwaliko omupiira ku jenereeta amasanze ne gakomawo ku second half gakomawo first half ewedde kati omwana azikiza jenereeta tudde ku masannyalaze bwe tudda ku masannyalaze twerabira jenereeta ate nga namugaba bw'ozikiza jenereeta gitwale ewaka oba giyingize gyekukola ki ebyuma gye bisula banaye nga tujerabira zaali saawa awo nga kumpiira gwalandika saawa nga emu kitundu kati ziba ziwera saawa 3 kyenva nzijjukire nga jenereeta ono omwana yagiyingiza nali mu nnyumba kubanze omupiira nali ngulabidde mu nnyumba kuba nali nafuna waya nga nakonekitinga kyenva mpita omwana gwoodi jenereeta wagiyingiza jenereeta ate nga weeri wabaawo akazikiza togiteeka mbantu kuwogganira maama agenda otuukawo nga baagibbye ekiro ekyo abavubuka ne tunoonyaanoonyaako nga bw'omanyi tukubye ebisaka biki biki jenereeta n'ebula ekikujjira mu birowoozo omwana ono atunze jenereeta oba kityo tewakirowooza omwana oyo yali mubbi nga n'okumenya amenya ng'ate gw'okozesa ebiseera ebisinga omubbi agenda okubba libabbula lya ssente yes kati woba olina ssente ekiba kikubbisa ki mulimu n'ababbi bemmanyi nga bayinamu obubbi bw'oli teyali profession nga bw'omanyi omwana ng'omuze gukula naye nga kafulu kutwala masepiki masigiri yali aliyingira mu bya TV leediyo bwebityo kati ne ngamba omwana ono bwe naamukozesa tajja kunziba ajja kuba ekibanda kino kimukuuma abeera bize etavaawo bike ng'okubba kwe kuba kutono ate bw'abaamu n'akasente mu nsawo nga kyayagala akyetuusaako kuba ye oli omulenzi kyali nti ssente kati ne muwa omulimu lw'ekyo ate nga livubuka lya kiwago simanyi oba likyali nayo nga kyenjagala kwe kubanga abaako ne kyakola aleme kubba kati ate nze ekyokunziba jenereeta saakikola ki saakirowooza era teyagibba si yeyagibba nga tubeera awo nenkeera nga bukya kati owaka kiyosiki nga mbuuza owa jenereeta wagirabye namugaha baaba oli omubbi ali kabadde alina ne maapu kwatambulira akubaza oye kale kammalirize wano tubeeko we tulaga konze tugendewa koye gwe tujja genda ewa kiyosiki nawanga ku ttaala kuba jenereeta eyo yali etugasa ffenna ajawa vaibu ajijawo lwa mwali mukwatagana olw'ensonga jenereeta akuyambe tweyambe nga ntwala ekawuku ntebe loodi awo Jovani abeera kawuku ebiseera ebyo Jovani vijje kegi vidiyo andaba ambuuza kiki banzibye
banzibye jeneta yange naye waliwo kyali wanga ndeese w'omusajjaawo ogazowa kana akatanzania akakonja akampi alaba neesereza muzibonaabonera kivalinga bwomumanyi nganda bazirya nga omusajja tugendayo nga nkeberako nga wani asooka kukebera naŋŋamba jenetayo tenagenda wala weri wano mweri muno lwakuba ne bajjajja bazibu tebakubuulira weri bagamba weri bakyesigalizo balina okunywa ku musaayi ate bagambe baleme gunywa kisiru kimu ekyekumi munnange nga jenetayo weri wano tenabuuka ntebe ekyali mu njiraba oba kati buzira ensimbi ziraga zita genereeta oba kati kali akaatula kanako ye genereeta ensimbi ki eŋŋanda naati yazinyeenyanga emu neetula ku ginana nga ogiraba genereeta yo yiiyo kati ninga oba yitudde kuli ye genereeta munnange omusawo naŋŋamba mugenda kugulayo enkoko enkoko yali nsessere enkoko ensessere ogimanyi eno y'obutolobojjo eno erina ebiringa emmaanyi gitegeera ensessere mugureyo n'obunywa bw'enko bubiri obunywa enkuwu nga tugenda tubigula nga ŋŋamba nja kukolera mutwalo ojja tuwa omutwalo bweneerabiko ojja tutwongera oli yasooka yakolera mmeka oli yasooka mwagendako nga ey'omukama wabajinamuwoba mukaaga ono waya ono namuwa mutwalo lwaki ezoli zaali nyingi nga tetebyadda nanti kati oli yali takyagezesebwa ng'alinnye ku levo aa oli bye yali akoze byali weebiri ng'ogenda ewuwe nga shuwa ddiiru ate ono kugezesa nalinga agezesa ng'alinga amumanyi yonandeese ate nga ndeese ayika mumanyi mu bizinensi tamumanyi mu byakuzza bibbiddwa ate oli omusawo nga ssebo tomupapirako webabeera ng'agoba waliwo omukazi eyalaze ng'amusaba ekikola kyataba namuga genda ogifuyire ewuwo olwomanyi namutwala misinde ate nga yasibukako taaba yamugano togifuyirawo wano biki n'amugoba munaaye nga tuleeta nkoko nga nkuma kyota awo nenkoko aŋŋamba gisaleko omutwe osalako omutwe nga ngisalako omutwe lwaliwo n'eddagala awo lyeyampa ŋŋamba tugera gikola tutya mukyomo ŋŋamba givumbike mu nku nga ngivumbika mu nku ng'eriko n'ebyoya nga bwe tuteekamu eddagala bwambuulire ebyokwogera bwenjogera genereeta ekomewo biki ebyo tesukka wabi ebyo ebiti ebyo bagize we baagijja bikibyo nga genereeta tuvaayo kukoolwo lwayitawo wiiki ndowooza ng'emu naye ngaera mukubirako mugamuze ekiri kitya ejja kulabika bamugumu ye teyagamba mbwa teyaliko birimbwa agenda kufa oye yali azabuzza yaŋŋamba yaŋŋakimu ejja kudda kaakati kino nkireeserwaki lwa nsonga nti buli kintu kiba n'obudde bwakyo nagenda ew'omusawo oli tebyadda eyasooka ku genereeta endala ku eno ngezaako ndawo oba eneekomawo naye ngaoli yali yamalamu amaanyi ngezesa kati omusawo bwe waayita wiiki emu nga mukubira essimu nga mugambo waayi nga siraba kantu konna naye ntera okuloota ng'ekomye oba kyasi kiri kyandimu kyandimu nze nalimu nga mmanyi ejja kudda ebateba batwale obwongo n'okkiriza munaaye nga mukubira essimu nga mugambo musawo oba nze eddagala lye nnakola terikola nga nze atakola agwamugamba nze yakimugamba ye si ye yaŋŋamba namukubira ne mugo waayo oba eddagala lye nnakola nga nze aliko omukono ogutakola ngamba ono oba naye ayagala twala mulimu gwange
Wacha ino rumanyo bweruti. Eche chintu. Nachuli. Nachile tanga chigezo kwa na inachuli ya ngambantu. Tusoro kori daga niligano kora nga gwari. Kwa zi gwata. Gwaina omukono oguta kora. Gwaina soka ate kuna azad dagara. Dagari ulikore. Echo jechili mu wasawo. Nga ngamba ye nacho chisoboka nno. Nga mga tukoze tuya ngamba jangwe ncha. Ojeo na amata. Wanoza gari ga kila siki. Walua amataga agamu panyita. Zinezili ngeza silver. Kila siki. Ye kila siki. Walua jesa. Jesa. Ndoza jesa. Yali kila siki. Kila siki yalinga mkagundi ya karika maroni. Ngalike vigambe vimiofu. Nenge chikaruba. Chikaruba. Kila siki. Yoyo kila siki. Ngangula panyiti. Yanga agula yoba nye wa sato. Nanzi gula. Zonaza achi. Simanyi. Nanzi tuwala. Nga ngambo ugenda kunaba amata. Gari ga kunaba. Gari ga kunaba. Ya ina mida gari ya tekamu. Ina baitha wenze na amata anga nabe. Ila nagaigira koyo ganaba. Wempuri langa embele nsukuru mieko. Naba kumata. Naba chala baino guba nabomu nyoba naba amata. Nga naba ku. Ntiro ganaba. Ila umwezo guwede na ganaba. Kata ya gara okundo gana ganaba umwezo guwede. Kakati. Nga anaza amata. Naga naba lero. Nkela generator nilabika. Waga naba lero. Nkela generator nilabika. Obechi wachina mumma hindi. Ntichi. Ijakula vikencha. Sa sechari mundoza zange. Sima nyoba newe sandi gana viyandi labise nkela. Na ye naga naba lero. Nkela. Nkela nabana ni bampita. Tula bejenete ifana gana ne iyo. Bajira ba wa. Ewa Muliruana. Muliruana yine ekibanda. Echa film. Competition. Katina ya gala agenda gule jeneta mutawun. Bagendo gula jeneta mutawun. Ya gula yange je ya komi yao. Je ya leta. Kati babano ebampita nindo kulengera wali suwa lako nindo kulengera nindo kulengera wali mjisika jisika nenge ganyo ukwaka nengenda uraji tukako ningambe nijeneta yangi nengifurumi ya makamwe mwali wajitadi nengisewe nengisika ya kechi uraji ya gani jeneta ya liempia nanti ndo zevi ntubia mzevi yali biyaji kuwata ili megenda walawo na chovula nanti ibajisika negano kwa waka juki la wajisika negano kwa waka atika tobo jagaza wali nagiza jiwajibuze jiwajibuze katalecha mkisa mnu njikunu yali ajibuze yali ya yajireta kuchitundu kwa wajidja mamuguza jeneta wajidjewa jeneta ngamba na njibuze katwe ni mugambe chirunji na reportinga kupolisi nali na reportinga kupolisi nga wajibi labe nali nsubizo kubanti bebajiba nalagi la nebabata nganda ibana abasiba. Tewali chivayo. Tewali sijeneta sija jira. Urede ndoze. Biganye. Ndoze manye jakudashu wa diru. Toma hiyo wolo zo wakushu. Teria muntu wa wakushu wa diru ngaro ze. Niwa tebi ukula wakushu. Anyuga nukuvuma. Ijakola. Yawa manye wijia. Katina inalima. Ilana gamba osi. Yali wawo. Nimuga osi. Bate. Seja kuda. Toti demu kusinzila kufide ya soko. Namuza. Ogenze kudogo. Nimuga alika dinandi genze uredi kati nzize joli jimpe. Nga tajirina na hiyo. Alozo saga. Nyingenda. Mbalini babata. Mutugenda. Jenta ninjikuwa na ninjikuwa la kupolisi. Otegele otea mgenerate. Mgenerate azifa anagana. Ate by the. Abangi yangi nalinji manji. Kupa nalina jiramba. Najite wako switch. Bed switch. Kuli kutanka ya yunga. Najite wako nesupaguru. Bedi switch ya liya yonu oneka. Mgabaji kutiza kulia. Atenga niyalibi nagina jira amba mbu. Echintu echo sebo techibula. Katinga tujituwa la kupolisi. Osi inga tugamba. Tuwa hitu ingi the weekend. Naga kumande tugenda gende e Kampala ono ya jibula. Tugenda tuke e Kampala. Nga tugamba. Wana generator ono je ya gula. Nzibe. Generator nzibe. Umsajja awali kuduka ni wagamba chitufu nzibe. Luachi. Yali ya bawa da saini. Yala ganti generator labi kerikechi chamu. Saini. Baso kambu ni bajitunda. Bibajuguza na ajiza nga gajeni tatekola.
baji ja kuduka nga namu ujitu usajiwe inga tekora chechimchi ya lietu se unekuono ajisika egano egano ate yaka ne baji upangi somra loo kubili nga ye wa mikoro oyo na ye ne egana na ajiza kati ne baji wako no mulalao nena megana ni bagiza ni baga igenete likechi chamu yali sinkolemu muyingi bantu basatu ni yajugula yali wakuna era nawo baji musiba konga bagala bajiwone kubona yali we wala avudde wala ntebe ntebe nga evewo bamanyenti bajiwonya kisi yebo anadda bekwase bebele katwe kati wa ye yali agala myufu zali wo bili bwezifanagana emyufu ne yali yero bone yamulemera kuya yero ekola nyo nungi mpya twensinkwate mwelinkwate ngechigendererwa kujejjako kujejjako kumbe ndoza ne dogo liba gamba eddewa nyini yo otuseo katingira bomanyi police ndiyonga bajiwe byayo nzi 77 sente okuleka nagabe byentadde mu transport bichukuleta basirikale babikoleko babikoleko eranga babikolako nga bagamba nti jenereta yo kitufu ebadde nzibe nga ngenda osinga ngamba yagala gundi jenta nze yajetwalira osinga ngamba yagala lisiiti yayo ngojiina lisiiti ate sigirina oli yajinguza ate yali yaddiiru najugula ku ddwaliro ate eddwaliro lyali linanye ekibanda kyaye nga sinza kudda omusabe lisiiti ate yagenda sitegedde kuba ebisinga yabitunda olw'eddwaliro nembeera nga sibitegeera yana agenda omu mukiyembe baitawo mukiyembe ndoza kizimbe kya maha ne side zawo ningenda mudduko mukazi nankolera receipt ni bangamba kati genda ngo jitadde mu stock mungato wansi ngo jirinyeko ejwa gendo tukanga yankadde bana abantu bo mukibuga bayayo ebana gane ne miaka jo generator ila najisa mungato ni nanga jirinyeko nga bwe njitambulirako okukakana natuka ikadiye kadiye mu osine njimu wanampa generator yange kati nendi okankulirira ku kyalo nga ndo nagenda ku kyalo oli omubbi ye temwamutegeera aba okudduuka obanyumizamu ebyo byonna abedduuka tebakubulira muntu ki kugezaako ku identifying oba yali wa kibanda oba yali bagamba buvubuka vubuka bwazze nga bujitunda era bwagireeta bulaga ebadde mu stoowa oze ku kyalo kigambo kitokomoka kigambo katulo ku kyalo nze kanege kawaji kanege ataziza genereta kati nga buli muntu abibwa kekikye ayagala jeje ninga sigaba namba akunonya sigaba namba efuse business sina gwe najua bachi ndika tuwalo mpologoma tezinza kuba bili kuchalo tayagaliza simu tayagaliza chitegeza tegwe wadde agenda kutani kuku ajja kukuli nyirira nange njagala obera ko kati zenjagala nkubulire kino omuntu ayina omusawa akola oyina kubanga oli munne nnyo ngoli munne nnyo kutwalayo nakutomeza era bw'alaba omulemeddeko nga tolikyaliwe kubeera naye abaako gye yatambulira abaali abakyamukyamu gyakusindika naye ng'oli yamutuusa ku kyaliko tagikuwadde era oyo gw'owulira n'agamba nze nakola kino naye omusawo wange wuuno yaba akulimba akuyita mukama omuntu alina omusawo omutuufu ng'amukoledde n'abeera bulungi ebiseera ebisinga tebagaba era n'owoomulemera akagamba tukola kola bw'oti pozi walu gendako ew'omukyala bw'ati ne bw'ati bagendako ew'omusajja bw'ati ne bw'ati naye nga gwakulagira si yamukolera yamukolera yekka wuwe wuwe kubajjukira kati bw'anaakutwalayo naawe n'ogira kitegeeza nti ekyali ekite kifuuse kya babiri naawe ojja kufunayo omulala naye agira olwo kigenze kigira kigaziwa kigaziwa kigweddemu olwo omusawo oli amaanyi mugamumalamu atisi abalala babeere ba ku kyalo kirala kirala ku kyalo kyabeereko ogwo ng'eryanyi ly'omusawo yalirina naye munaabaako ababiri nga mwena mulina lyerimu kitegeeza mugenda kuwerwana oze ku kyalo kitokomose naye isa walinga oyinza
nga ne sukari ngenda kuduka nemba sina sente nga mpayo kilo gani oganye nga jamukwa waziza jeni tabaji tundi ya kafeni bajiza goi ne jembe owe nyama njala kabirizi oganye bakuwa buwi bakuwa nenge ya bakuwa lwansonga bagala obalagirire bakwegula yesi ina gwe nawa namba wadeno Jovani SMK bakulira bakulira matu Jovani namugamba ebisere ebyo nadaye kawuku olotu ebisere we namugambira na waise bang twali waisewe banga ngatukola na fena ku ABS twali tugenze ko kawuku ninzijuke nimugo chimwe musawo gwe najeno gwanda bakonga ngenze ko jenetange bagiza kali kakolaka kasajja akakonjo yakaita kata simanyi akatanzania akakonja hapo kali kakola konze jine tabajiza koye eh teyafuna muchirozo naye kusaba namba teyansaba yali amanyi yo yali watoba yali amumanyi akakonja ako kakola chitegeza yali amumanyi yali akamanyi ninga tabikiriza tabikiriza ambya chiyai ninga yali amumanyi so generator ne kumawo chitegeza anti ebiseera ebya jenta yango okudda byali bituuse eleta ina kudda era mu listi yange te yali ya kudda ere yali eyo okudda yasoka yali eyo okudda yene yakomawo era ne nfuna omusawo kuba n'omusajja yenyine yantwa samugamba kontu ala ku musawo yampita buyisi chitegeza kisacho ekyo kiba kituuse buli kimu kyekola kyokka ovuddeyo kye kikujjayo ng'ategwe kagujje ewe ntebe banwana banwana teli akulira koko yange jenda we banwana ubana vayo simanyi na jendaga banaye bakuletera kagujje wakucha banune chemanyi okunwana oku bimba ngande stola atendala nnyo ndala nnyo atenga nanyumiza stola ya benganda tujja jidira lulala era tujja ginyumya ko stola ya benganda banna benganda babi babi nnyo bobo okole ekintu kikole weka bobanga ofunye ko kasente toleta muganda wo waka artist bakogereko tolambula tochaza kuba bakuzaala ogu bwomu omu bwaba waku ate to bino bisimanyi bwaba wamu wa sente nga muganda wo chamukisa mulungi Katonda yateekawo embeera ya mobile money kubeera idea Katonda yagiteeka mu bantu ne bagikola musindikire sente ku mobile money tozimuwa mu ngalo mu cash zitambulirako ebintu ne bwaba ayagala ki ate bw'olaba nga muganda wo ng'abadde yakubulako n'alaga nti akunoonya mbu simanyi mwemanye bw'aleetaleeta obuntu nti tokkiriza Musa tujja kuddalulala oze ne Kampala embeera yeri bali bonna ovuddeyo obadde mu mbeera yo Kampala eno otuuka ovudde Entebbe oze ne Kampala Kampala anyiga atya oba olina wali otuukidde Kampala oledde nali siina we ntuukira najja nalinnya takisi bwe ninnya takisi tutuuka mantuuka ku Akurayiti twambuukirizaawo neŋŋamba neŋŋenda ŋŋendawo obudde nno buziba kyenva nkubira Vijja Silver ne mugamba Tata Nikolo nimugamba de ngenda jinja kola live show naye taxi jembadde nno kulinya endese yali ludda wa Ntebe obali Kampala ye yali Kampala asula kwa kulaiti nimugamba emmotoka endese ne ngenda kera nnyo ku macha ngende mu live show ebiseera nali nkolera kagwa videos ebiseera ebyo nali nkolera kagwa video story empanvu eyo naye tujja jiddako lulala na
na ne mukubira ha nasoka ayogera olu Japan ya ha kila mukozi wa Korea na ayogera o chikuru katieno mugaga atulambula yali asula mu nyumba mugaga cha walambula yali asula mu nyumba nga akuma nga arabirira waka ye nga abelawo ne mukazi we yali agoyangamba naye wadde wadachia sasobola genda uwe naye yaleta plan B etia kati waliwo omulenzi bamuyita naye vijje yamuyigiriza yali yapangisa rumu we yakubira essimu namugamba Musa njagala asule kale ate nga ne gwakubidde basuza musuza vijje Musa agenda asulako ewuwe sanyu ye yasanyuka jukira vijja abuyiga kale ate ngenda asula we ngenda mumuli kikyalingayo ekiro asembeza akiriza kumbo zena bizibu ndee kwa twali tumugambye lunaku lumu enkera ngenda mu zi live show nakiriza chajja watu bwakiriza nenzi ja ningina ninkole wakagwa ninjogera amazima wetujo tani Ebyo media kwetu litwade ne VJ Musa Abdul Musa Kigegange tunatandikira oludako subscribe like commentinga.